Weba ninyo guache kumide kuthe Buzz UG. Kansubire bulichimucho tusizako engalo. Eyo mbitundu bie guanga bie nja uljo sinzira. Okutuuliriza cha kutambulide bulunji dala. Amanya Morio MC. Wendio kulaba nipatusa kwe songa ngabu ezitambula right about now. Guatana waku subscribinga. Ngena kujukiza subscribinga. Onyigene kadeka notification. Osoguloku wango funda updates. Sizo na wano kuthe Buzz UG. Wabula katandikireo, ngena kutandika na maulire, gana maulire, maulire malunji dala kubachari banga abomu geto, waku bantu abasinga okaluma, abawomerwa mira, obe nkwacho, gana maulire malunji. Minister wa Internal Affairs, Jeno Kahinda Otafire, yasabye government, ereke, oba ekikole ligo. Echo echa mira wano mugwanga ilia Uganda. Mbo chima inti, abantu abatunda mira na balia mira, babade batawanyizibwa mu katono tono, chibade iligo. Olus, sometimes, polisi bwe kusanga ngoli mkulia mira, abamu bade bakwatiwa na abamu abatunda mira. Era minister ya wade example, na gama nti, tetuli langa konti, waliwa abantu abafude Somalia, lwa kulia mira. Gwanga mchima inti, abasomali bebasinga okulia mira, era mugwanga ilia Somalia, echa mira, chiri ligo, simu sango, woya gala wolira mira, woya gala woteka omudala gonotaniko kutunda mira, so nabalima mira, chiri ligo, simu sango, na wano mugwanga ilia Uganda, abalia mira badebe kweka kweka, nabamutunda badebe kweka, ngolusi polisi batawanyamu, era yosongaruachi minister wa internal affairs, yavude nasaba government, nagama nti, mira, bamukole ligo obaba legalizing mira mugwanga ya Uganda kubanga gamanti mirono dagala erijanjaba endwade ezenja ulo agamanti mirono ayambako omubiri kubanga guli strong atenga gulu anyisa endwade ezenja ulo so yesonga lwachi minister yasabye government enesonga basoro kubanga bajitunulamu eya mira oba eyengwacho kati abo bachali bange man gana maole gaba maole malunji ngabo muchimanyi nti right about now Alien Skin alina nkwacho festival eja egena kubera wali ebuloba forest park na abantu abenjawo bade bavainga baloza anti government oba police ezo obutakiriza nkwacho festival genda maso so minister baba avude na government echamira kibere ligo mugwanga eriya Uganda gaba maulire malunji eri abantu bange abali amira abatunda mira nabo abali mamira so chiba chirungi dala neka tulinde oba government esongeno egenda kuba ejogera ko etya eyokulaba anti mira ali ligo mugwanga ya Uganda oba okulya mira osobola mulira onawo yagala osobola mutundira onawo yagala so oye minister Kahinda Otafire minister wa internal affairs away from that we twatwe yongeddeyo Owa UPDF yakubye abanaKenya babiri nabatirawo ku Lake Victoria yakubye abanaKenya babiri amasasi nabatirawo ku Lake Victoria bano ba fishermen be yakubye nga balanga crossing boundaries nga gamati bade basaze nga bayingide mu kitundu kyeggwanga erya Uganda esonga lwaki yabakubye amasasi bano abavuvi babiri be yakubye amasasi ne bafiirawo nga gamati bana basajja babadde basaze ensalo nga bayingide mu side yeggwanga erya Uganda wali ku Lake Victoria wabula oluvannyuma lwa maule gano kutambula abanaKenya oluvannyuma lw'okuwuliraga na maulire nti banaabwe bakubiddwa Owa UPDF bavudde ne basaba President wa Kenya President Ruto ne President Museveni basobole kubanga bakwasaganya zinesonga bazitunulemu nga bukyali nga bwekimanyi nti right now abanaKenya si basanyufu oluvannyuma lw'okuwulira nti banaKenya banaabwe bakubiddwa Owa UPDF amasasi nga balanga okucrossing boundaries so enesonga government baba na bakulembeze balina ojitulamu nga bukyali era abanaKenya nabo ku side eri eya Lake Victoria nabo bayinza okwagala okukola revenge oyinza okubeerawo n'owulira nti abanaUganda nabo bakubiddwa nga babalanga nabo crossing boundaries wali ku Lake Victoria so baba na Kenya bavudde ne basaba President we Kenya President Ruto wamu ne President Museveni batunulemu esonga balabe nti esonga bazisetolinga. Away from that, gana maule gen kuletede maule ganaku era kitalo nyo kitalo dala. Walio famire eyalumbiddwa olunaku lwa jo abazigu, era balumbye famire eno, neba tema tema buli omugwe basanze mu famire eno. Bino byabadde wali mu district ya Luwero kukyalo kye bayita Bugomba, kukyalo kye bayita Bugomba. Era musajja gwe bayita Steven Musisi ne mukyala we Aisha kosana bana babiri, beba tema temeddwa mpaka ne bafa.
Amaule gano luvanyuwa lo kufuluma era polisi na ya vude ne chikakasa nchitufu bamazo chiko faminga bano abafude kwa bade Steven Musisi kosane mchala we Aisha na bana babiri. Wabula waliwa abana bala babiri abafude one bisago ebya amanyi bakao nao sawa zinobali mudwaliro ya Luwero Hospital. Steven Musisi ne familia ye base ngukira kuchalo Bukomba wali mu district ye Luwero mwaka gwali gwa biri abiri nga bava kuchalo Kasangati mu district ye Wakiso. Wala bavude ne bewunya abazigulwa kino bakikoze okulumba familia ya Steven Musisi ne batematema mukazi we Steven Musisi n'abaana babiri. Wabula abaana bala babiri bavudeyo n'ebisago ebyamanyi bakawonawo esawa zino bali mu ddwaliro. Wabula polisi bagamba nti bakyagenda mu maaso n'okukola okunoonyereza kusonga eno. Lwaki abazigu balumbye familia ya Steven Musisi ne babatematema. Right now abantu bali mu kucha bebuuza ekigenda mu maaso. Bwemwa mujukira bulungi omwezi guno gwise era scenario yemu yagwa mu district ye Masaka kuchalo era abazigu balumba family ne batematema family ya bantu batano wali eri mu district ye Masaka. So abantu beunya chichi ekigenda maso right about now lwa abazigu ekigenderwa kyabazigu okulumba family zino ne batematema abantu chichi. So ebibuzo bingi right about now era abantu walimo kutya abantu bakyebaka mu district ye Luwero ne mu district ye Masaka bebuza ababijambi abakomyeo mu party 2. So polisi bakyagenda maso nokola abantu bakola okunonyereza nesonga lwaki bana bazigu batandise okutematema abantu mu ngeri bweti ne babajjawo. The buzz yuji kwetu chali wabula subscribinga onyigene kukadeka notification osobolo kubango funa updates zizo na kusonga nga wezitambula mu entertainment, current events, ne sports. Moria MC Gemanya. Wabula Haji Mukisa Karim umusomi weduwa na yagu gamantingo inecho nechi ganye munonyeko mukubire kunamba yesi mungabo jira wa screen ajakuba ateleza esonga zona. Tovako the buzz yuji.